Bwaba kugamba anti okwegomba kuteeka okubaka ekkomo. Tosaanye kuwakana kuba bangi Katonda byateeka ku nsi beegomba nnyo okusinga abalala naye mwanattu gye biggwera ng'ate beegomba gye baasookera. Mu ttewakana wa leero tukuleetedde musajja mukulu Juan Pedro eyagejja n'agejjulukuka mu njogera ya leero. Oyinza okugamba nti agejja n'ayitawo mu kiseera kino yeegomba okubeera akanyonyi oba ekiwuka kubanga byo mwanattu bigira akaseera ne bibuukako mu bbanga, kyokka ate ye n'okutambula kyafuuka kizibu. Newankubadde omwaka oguyise twakulaga omukyala aboyaana n'obunene, ku mulundi guno tukuleetedde musajja bwe bakugamba nti naye aliko omutono nga katongolo mutongole. Tosaanye kuwakana kuba mwanattu musajja mukulu ono Pedro ayinza okuba naye yeegomba okubeerako omunene we yabeerera omutono, bazadde be ne batafa ku ndya ye era gye byaggwera nga takyava mu kifo. Tosaanye kuwakana nti mwami Pedro kati mu byegomba temuliimu ssente kakubeere okwambala kuba nako kwamufuukira buzibu, oba kale okwegomba okulya ku bya sava nedda kwe kukendeera ku buzito bw'alina naye asobole okufiitinga mu balala. Ono bwe bakugamba nti tava mu ddiiro tosaanye kuwakana kubanga ebiseera ebisinga gyabimala olw'amasavu agamuli mu mubiri. Ennyama y'omubiri gwe yava mu magumba nga kino kye kyasinga okumuwa akaseera akazibu. Mukyala wa Pedro asanga obuzibu mu kumunaaza n'atukula kuba naye tasobola kumutwala mu kinaabiro okujjako mwanattu ono akwata ekigoye ekirimu amazzi n'atandika okumusiimuula. Kati mwe abali mu kulaba emboozi eno mulimu abeebuuza nti ekiseera ky'okugenda ekkanda habwe kituuka ababiri bano bakikola batya? Nze temunoonyamu bigambo, ebisigadde gye musimayanja anaabibabuulira. Wandyebuuzizza nti eno bwe baba bamutwala mu ddwaliro bakozesa mmotoka ki? Eno erina okubeera nga ngazi ate nga y'amaanyi ate nga n'okumusitula obusituzi okumuyingiza mmotoka nagwo mulimu oguwedde oguli awo ogwetaagako abakozi abanaasasulwa. Ono bwe bamutuusa mu ddwaliro ate nagwo gubeera mugomyo kuba abasawo bonna balina okuva ku mirimu gye babadde bakola beetabe mu kusitula musajja mukulu ono nga nno ne bwe kuba kumulongoosa kumpi bonna baggwayo. Bwe bakugamba nti ng'omubiri gukutabuseeko ne bw'oli akantu akasembayo butono kagugezza tosaanye kuwakana kuba oyinza okulowooza nti ono alya nnyo olw'obunene bwe ate nga si bwe kiri. Abantu b'obeera nabo mu maka bw'oba tiweekolerera osanga akaseera akazibu anti tebalina kalimu konna ke bayinza kwekolerera kubanga omulimu gwe babeera nagwo gwa kulabirira ate ng'oluusi tolina yadde akalimu kewakola akayinza okuvaamu ensimbi. Bwe bakugamba nti obunene bulwadde tosaanye kuwakana kuba bw'oba n'omwana n'omuliisa mu ngeri eno jjukira nti ekiseera kiyinza okutuuka nga naye takyesobola. Tewakana gye kiri.